famille ya Museveni first family tuba ina kwa busungu mtu kwanza bikola mtu kola kwa dabi kola bana mtu zinazina mtu zinazina zina damu mtu zinazina buli wale chuli mtu zinazina mwibasi la mwe biwobasi ebisere bisinga munsi ya fe Uganda buli lwali lwoza anti go singa magezi go singo kutegera nti eroli wa kitalo nyo na dalanga mwami Museveni yakuwa omulimo oberengo omukolera ofundikirange iyo bavundise banji betulabye abogedde ebigambo ngebyo obe byefananyiriza naye ngo omulimo ogwabawebwa ku defending a regime kakati ngabali muttaka nze eke tutandise bweti daba maguru ayi mukama bwebamba lateba nyuma ku musimbi gwaina laba matulaba laba alinga yamba dobuyungo ebipalo hizo kama mulimo butiraba ayi mukama bwebamba lateba nyuma bebali ateba kuta mukama bwebeli kateba buguma kakati nno omuchara eyafudde abade deputy president waffe omuchara omu western waluwa mawulira amalla atagajiddeko nenga gano gantisa wabulanga gano galimu no okutemula obo okufa obo okuttibwa ogenda kuulira akatambi nga kiraga nti waluwa obo akatego nga kano kalimu president Kyagulanyi Ssentamu nga agenze okuziika nga kalimu Honorable Joel Ssenyonyi nga kalimu n'omwogezi amanyiddwa nga waiswa mufumbiro ono nga deputy spokesperson owa National Unity Platform kakati nga abantu bano waliwo engeri gye baagala okubeera nga babazinduukiriza nabo babakoleko obuvune wabula bino byonna nga bigenda maaso ogenda kubeera nga obitegeera ekigudde ku nsolima ezaalya olukwe mu National Unity Platform ebigambo bikyayongera okubeera nga biranda era ogenda kubeera nga obitegeera abeeyunga ku MK kaakati yessaawa gaba bugumye naye nga bwe nakutegeezezza nti bano bangi bateekateeka okwegatta ku mpuuga kubanga mu NRM tebakyayinza kubeera nga baddayo kyokka ng'ate ne mu National Unity Platform tebakyayinza kubeera nga bakomawo bano baatulyamu olukwe bangi bavuddeyo ne beekaza nga bawoza tujja genda mu NRM kubanga kye kiseera tusobole okubeera nga twegatta ku kibiina ekiri mu buyinza wabula nga bano bakimanyi butereevu nti ekyabalemesa okufuna n'obululi oba ekyabawanguza yali NUP gaali maanyi g'abantu kakati mu mbeera eno ogenda beera ng'obitegeera byonna kyokka nga Gen Museveni mu ggwanga erya South Sudan kitokota kifumba mutuku waliwo olukwe mbukutulamu ensi eno ate omulundi ogwokusatu amulundi amini ogwokubiri jjukira nti eno yali Sudani yawamu n'ekutulwako ekibi ensi emanyiddwa nga South Sudan kati uli olukwe olulala nga kigambibwa nti ate alukulembedde okulluka ate Gen Museveni ayongera okutulamu South Sudan zibeere ensi ssatu nga zonna zivudde mu ggwanga limu erya Sudan kyokka nga mu mbeera y'emu bino byonna nga bigenda mu maaso olunaku olwokutaano tugenda kubeera nga tuwerekera omwoyo gw'omugenzi amanyiddwa nga Maama Jole ono abadde deputy president waffe mu bitundu eby'omu maserengeta nkugambye nti oli ku AKTV nange AK Master abantu mwenna abali mu Europe mbatumiddeko nnyo bakwano bange abali mu ggwanga erya Belgium n'amawanga amalala gonna be simanyi mwenna nga muli Bulaaya mwebale kugoberera mukutu gwa nkyukakyuka sibamanyi naye munnange mubanga mutugoberera mwebale nnyo mwebale eddala we mujje Mukama zeewo yekka y'asinga obukulu ntambula na mulongo waswa ennamba esembya lwenda mu kkumi ye kafulu mu mbeera ezitoweredde buli muntu yenna era ono yatuyambako okubeera ng'atusakira kaddata nga bw'omanyi nti byaffe byakweyiya kakati nno tusimbudde botti nkugambye nti ensolima obwazo bwakedde dda bwe tuzivaamu nkutwala emawulire gali ge gambye pulezidenti waffe ebigambo si birungi essaawa yonna abasajja balina olukwe baluka era ng'olukwe luno lunene nnyo si nzigu lwanditwaliramu n'abalala jjukira nti maama ono eyafudde amawulire gaasooka ne gayitingana mu mwezi gwali gwa mukaaga nga galaga nti omukyalo ono yali alina okubeera nga yeebeereramu era eyo sole mwagiraba twagikola ng'omusajja yali aleese bwino naga nti maama omwezi ogwo nti baali bamutadde ku lisiti y'abantu abagenda okubeera nga basonjolwa kyannaku nnyo nti n'emyezi ena tegiweze omusajja bwe kyakola alaati eyo kakati nno omukyala yafudde Eke Master video jimpere ekigalo ompia nkusaba osubscribe nge guno gwe mukutu gwaffe ogwo nkyukakyuka ogwo muntu wa wansi tweyongere bweti gedde nti musajja wattu asazi wayambale yero kamu 2026 agamba nti wakwambala yero era nti abawagizi bwakubategeeza nti tukyusizza kala tugenze mu yero political transfers twolekera 2026 abantu bakyusa camp kakati ono agenti amazo kuyingira yero abadde kumpi ne PLU era nga abadde alowooza nti naye kaakati bamugambye yamazeddo okulangira nti ngenda kufuuka wa yero kagabo
ekibiina kya NRM tetunnamanya kinamwaniriza naye nga abawagizi babugabe bannaye temunvaamu tugenda mu yero tugenda mu yero jukira nti NRM balina primaries bakayita kamyufu nduza kabwe kabaka yero akokusunsulamu abalala abakwatira bendera kakati oredenti bano ababadde eno batandisedde okwetega NRM batandisedde okwetega NRM kyokka gye buvuddeko nakutegeeza nti enswera y'oku kisenge yategeeza nti omukulu tiyali musanyufu ku bantu abaali basuddewo ekibiina kya NRM ne bagenda ne beegatta ku ky'omwana era nga tebakyamulabawo kati ye ssaawa yetwahakagabagamba nti amazukurosinga nataga nti bira bimukaaga wa kwambala yero abantu nga bagezaako okunoonya political camps omwaka ogujja ogwa 2020 omwaka oguddako ogw'okulonda 2020 mu mukaaga. Kaakati nno omusajja ono yayogera ebigambo bingi nnyo ng'amaze okusala eddiiro era ng'amaze okakasa nti yeegasse ku MK Project. Kaakati omusajja ono ebigambo byali bingi nnyo bye yafukumula era ng'ebigambo ebimu ebisinga ku ebyo bye yayogera byali byakuvvoola n'okubeera ng'ayisaamu ekibiina kyaffe amaaso kusoma omukulembeze waffe Mwami Kyagulanyi Ssentamu Mitembo. Kaakati nno gyebukedde olunaku olwaleero ono nga bamaze dda okubeera nga bakamutema nti affe be weegattako tetuli bakwesimbawo. Kaakati mwenna muddeeyo mu bibiina byammwe gye mwava oba kisobose mwegatte ku NRM nga mukama waabwe gwe baali beegasseeko MK bwe yabalagidde. Kaakati nga bano mu butuufu bw'ebigambo bagimanyi bulungi nnyo nti anaddamu okwegatta ku NRM tagenda kubeera ng'ayitawo wabula ate tebasobola kubeera nga bakuba akadda nnyuma kubanga eno gy'ova toyombye gy'otera okudda bano baavaayo bayombye baavaayo boonoonye mu luzzi nga tebannaba kubeera nga basena. Kaakati no ye ssaawa nti ne mulimu NRM bwe baagala okulaga olwedde waliwo abantu abaawo ababaddewo bakaawo kadda kasangwawo abatayinza kukkiriza basajja bano kubeera nga babajja babeegattemu kubanga bano bamaze okubeera nga babalabisa nti bangu nnyo baakukyusa babaddemu NUP bavuddemu NUP bagenze mu PLU bavudde mu PLU ate kaakati essaawa y'emu bajje beegattemu NRM kikafuuwe kaakati nno bano bamaze okubeera nga basuulibwa ku limbo n'agamba nti Mwami Museveni ensimbi ye buli lw'ogirya asobola okutega obukodyo 10 n'afundikira nga kkwasizza ate bwakukwasa aleka kusibya emigwa n'akudunnimula ennume y'ekigo. Kaakati bano batuwa kagabo bali awo bali aga n'aga nga mpale z'abakama baabwe abaseveni bennyininyini ng'ekyokkola tebakitegeera. Kati mu mbeera y'emu waliwo akatambi akafulumye nga kano kalaga nti President Kyagulanyi Ssentamu Mitembo olunaku olw'okugenda okuziika omukyala Maama Jole wali mu Western Yembala ebigambo byanditambula nga si birungi naye eky'omukisa omulungi alaati zino buli lwe zifuluma abatamanya ng'amba abadde bateeseteese okukola ebintu ebiseera ebisinga babikyusa kubanga bakimanya nti pulaani twazigudde mudda ate era omulimu ogwaffe wano ku AKTV kusaasaanya mawulire nga gano bwe wabaawo ekigambo ekibaddewo ekikoleddwa nga kibi ensi nebanga ekitegedde nga tubagamba twakyogera era nga yakikola ensi eba emumanyi ng'emutegedde. Kaakati nno ebigambo bino ebitiisa ebyeraliikiriza njagala osooka onneegatteko tubiwulire tubiwe amatu oba oliawo bwe tuba tumaze okubeera nga tubidaalaasa nga tubisaasanyiza ensi n'ebitegera abasajja bano bandikola withdraw ne babyesonyiwa. Ebinyonyi bisatu n'ejjinja limu yakyogedde kiro bagenda kukuba ebinyonyi bisatu n'ejjinja limu ejjinja lye yabadde agamba kusiga ku yabadde ayogera Jole Mugisha afuuse ejjinja kati ku jjinja eryo erya Jole Mugisha baagala bakubireko ebinyonyi ebi His Excellency Kyagulanyi Ssentamu bunaleko Ssenyonyi ne yagambye ne Wayiswa Mufumbiro aba bantu basatu agambye bwatyo in fact yagambye n'okugamba nti oba ŋŋende nziike kubanga oyo omukazi simwinaako buzibu gwe nninako obuzibu yoyo omukazi omukyoli oyo oyo omukazi omukyoli oyo ng'agamba Maama Lina Zegriga naye ne bateesa n'agamba bayinza okukozesa ejjinja lino ne likuba ebinyonyi bisatu His Excellency Kyagulanyi Ssenyonyi ne Honorable Wayiswa nti kubanga bateeka okugenda okuziika oba babateega mu makubo gonna oba babakola batya oba babakola batya agambye abo bayinza okukozesa ejjinja limu ne bakuba ebinyonyi bisatu mmaze okukiteekawo wali ewa His Excellency wennyini obiteeka nze wembiteeka mbiteekawo era nakitaddeyo dda naye siyinza butabibabuulira kubanga ate mmwe
mwe Supreme Court, mwe Court of Appeal, mwe Court of Everything, mwe Court of Arm, mwe Court of Everything. Kakati nno, nkwebaza nnyo wenna, atambula n'omukutu gwaffe, ogwenkyuka kyuka, omukutu ogw'omuntu wa wansi, omukutu ogw'omuntu anyigirizibwa. Omuntu yonna kunkunyedda kakati mukwano gwange ali ku mukutu guno webale nnyo webalire ddala sijja kuwa kubeera nga mbeebaza kimukola ky'amaanyi nnyo kya ttendo nnyo kubanga singa temuliiwo singa naffe amaanyi tetugalina agakola amawulire gano ge mulina okubeera nga mutegeera agajuna ensi yaffe oba oliawo n'abaana n'abazzukulu gye bulijja mmaaso kakati nno nga 2026 tusemberera okubeera nga tumuyingira namaze dda okubeera nga nkutegeeza olunaku lwabadde lwaggulu nti abasajja mu paliyamenti baamaze dda okubeera nga batandika okubeera nga batembeeta ekiteeka kyabwe okubeera nga bakiyisaawo basobole okubeera nga bannayuganda babajjako eddembe lyabwe ery'okubeera nga twerondera omukulembeze w'eggwanga. Ebigambo bino mukwano gwange mpuliriza njagala nnyo obiwulire nga bikulu nnyo naye olowooza byava ku ki? Abantu bano baalina ensonga n'okubeera nga eggwanga Uganda bayitemamu districts ez'enjawulo empitirivu. Kakati nno njagala owulire ebigambo bino okimanye nti Uganda emabega eri ku bakulembeze abalala baasookawo Uganda yayitebweza na districts ziwera 40 wabula nga we twogerera olunaku olwaleero essaawa zino Uganda eri mu districts ezisoba mu kikumi naye nga n'ezimu ku zino ampuliriza services tezirina edisitulikiti ezimu ku zino nga bwe nkunyonyodde nti ne ku disitulikiti wenyininyini otuukawo nga ne services ezisinga tezizirina kati nga amazzi nga disitulikiti ezimu teziriiko yadde mazzi malongoofu nga disitulikiti ezimu tezirina na nguudo ziri awo zitegereka zitukana kwedi okwota zaabwe nga abakozi b'omu disitulikiti tebalina na offices ezenyininyini mwe batuula nga bamu n'emirimu bagikolera ku bubalaza kati njagala owulira akatambika n'okalabe ate era nkwongereyo ng'enkola yaffe bweri nga tetuzikizizza. Ndowooza ne maama mujje mumuwe disitulikiti lwaki nalongo temumuwa disitulikiti? Yes, naye atuuse obuweereza ku baana be. Eggwanga ettono bwe liti niriba nga lirina disitulikiti 146 lirina counties 32 sabu counties 2011 okitegeera ekintu ekyo naye nga yeffe eggwanga eritalina wadde amakubo agawera 10 nga malamu ng'osobola okugatambuliramu amakubo just 10 amalamu tetugalina. Nibo bagamba nti okukola disitulikiti kuba kutuusa buweereza. Buweereza n'abakinga ate abakozi b'oku disitulikiti ogenda kuba basasula omusaala. Ate omuyitirivu. Buli disitulikiti ng'erina ababaka. Erina ababaka ba paliyamenti. Erina LC5, erina KAO, erina DEO, erina DISO, erina PISO, erina MISO, erina LUISO, PUSO, KUSO, MISO. Bangi bonna bali awo tulina kubasasula busasuzi. Ne disitulikiti enamba nga temuli kubo. Ya kolasi, disitulikiti namba temuli dwaliro litukaganye na mutindo kati gwe byo bonnyonnyola biki mu ggwanga lino. Mbaka wa paliyamenti omu asasaanyizibwako obukadde 50 byo buli mwezi. Mbaka wa paliyamenti omu mumukwatira obukadde 300 ne mumuwa mbu bwakugula motoka. Buli mwezi obukadde 50 eziri mu mateeka. Natandika okutuula ku bukiiko ate obukumpanyira ne ssente zaffe. Nimba nga buli disitulikiti temuli muddwaliro musobola kusaasaanyizaako bukadde 5 ate obusaasaanyiza otya ku muntu olwo n'onnyonnyola omusiru nti tuli mu kutuusaako buweereza. Obukadde 5 busaasaanyizibwa ku mubaka bwandibadde bugabanyizibwamu ne busaasaanyizibwa ku ddwaliro lya disitulikiti. Wewe baka babera nga babiri. Disitulikiti kati esinga obutono. Zibera na baka babiri. Bwe bukadde 10. Ezo sente zisobola okusaasaanyizibwa ku ddwaliro lya disitulikiti. Nga lisobola okulabirira abantu. Ezo sente zisobola okusaasaanyizibwa ku nguudo. Ne ziddaabirizibwa. Ku ezo sente kusobola okuvaako omusaala ogusasula abasawo. Ne bateeka lakasa. Kuma bantu ddagala. Oba kulibba. Niwe banga buli kaunti obudde buno buli saza mu Uganda lino omubaka asasaanyizibwako obukadde 5 eri saza lirinayo eddwaliro erituukaganya n'omutindo omubaka oyo kwali. Museveni ng'alyoka kugamba weetaaga omubaka weetaaga disitulikiti okutuusaako obuweereza naawe n'okuba mu ngalo mu mbona ye ey'omutwe. Obuweereza butuusibwa
ministries era yosonga lachi tubera neba minister ne tubera ba cabinet ministers ne tubera neba minister of state katayiwa ino kutuso buweleza eno jetuli katinzo kumpo mubaka na yu mwononele kwa senti at least yompamu htv cha ministry ni wano mu Uganda wosanga nga ministry zizo na siri ya wantu wa muwe htv bwechita ba ntebe china kubera mu Kampala nengo buweleze butwala gulu chokanga ne gulu na yewa teka yo site ekitufu kya divide denti gulu bwefuka site olina okuteeka yozi ebitebe bya zi ministries ezenkizo kulwa abantu beggulu kati abantu bonna bava mu northern region baba basemberedde gulu basobola kubanga bakozesa mi ebitebe bya ministries ezo okuba tusaako obuweereza mwaluwa bwe kyandibadde ejinjanga bwe kiri embale bwe kiri soloti bwe kiri kasita okkiriza nti ekyo kibuga olina okukiwa ministry kaso kiriza nte yo munisipali oyino kujitekamu ebitebe bya ministries weba te batambuzo buweleza sibabaka kuba mubaka taina makuru kakati nno ebigambo byebyo mukwano gwange bino byo nabyo nabena oyino kuberanga ubimanya oyino kuberanga ubitegera kubanga bulwo bitegera kitegeza ndiyo jja kusobola okubinyonyola abantu abana n'abazzukulu oba oli awo maaso eyo bibiri banga byetagisiza kakati nno olukwe sinzigu nga bwe nkunyonyodde nti eggwanga lino erya South Sudan kakati ate emirerembe gyeyongedde nkukoledde akatambi naye nkulaga nti waliwo bbaasi emanyiddwa nga Bebeto n'ebadde erimu bannayuganda nga baboze abasajja baagitekedde omuliro nga fenna twebuuza kino kyavudde ku kikubanga bino byonna ebyokwokyanga bbaasi zino eziva mu mawanga ago ga South Sudan okwolekera Uganda byali byasitoopinga dda baatugamba nga bayeekera bakkoni kakati abayeekera bakkoni baavaawo dda kakati essaawa zino ani oyo ayingidde mu mbeera eno ey'okutandika okubeera nga ayokya bbaasi zino n'okubeera ng'atirimbula n'okutugumbula bannayuganda obwenkani ddaawo nkugambe nti bbaasi yamaze dda okubeera nga eyokebwa kyokka nga mu mbeera eno waliwo n'amawulire agafulumye nga gano galaga nti essaawa yonna eggwanga lino lyongera okubeera nga likekejjulwa likutulwamu omukulu amanyiddwa mbu nga gino Museveni era ng'enteekateeka zonna mbu zaamaze dda okubeera nga ziggwa kaakati nno ng'amawulire galaga nti n'abantu abagenda okubeera nga bakutula mu ggwanga lino oba amagye agenda okubeera nga gakutula mu ggwanga lino gaamaze dda okubeera nga geeteekateeka era nga gano mbu gakulirwa Vice President ow'eggwanga erya South Sudan amanyiddwa nga Dr. Machar oba Dr. Machar abangi mumumanyi era ono gye buvuddeko baalwanagana ne Salva Kiir ne babeera nga mukwano gwange baagala okubeera nga Salva Kiir bamuggyako ku bukulembeze bw'eggwanga South Sudan naye nga kino tekyasoboka era mwami Museveni ate yasindika y'amagye bano n'abalemesa wabula nga gye bukedde olunaku olwaleero ate amawulire galaga nti bano oluvannyuma lw'omwami Museveni okubalemesa okuwamba Salva Kiir omukulembeze w'eggwanga erya South Sudan kaakati basazeewo beekutuleko ku South Sudan kaakati South Sudan erimu abadinka esigale yokka wabeerewo ne Sudan endala tetumanyi linnya lye bagenda kubeera nga bagituuma ng'emaze okkutulwako naye ng'essaawa yonna mbu kino kimaze okubeera nga kyengera neegattaako tukkirire bino nabyo tubitegere tubiggyewo tweyongereyo mu mboozi yaffe ey'olwaleero essaawa yonna mugenda kuwulira olutalo mu Southern Sudan bamuseveni oluvannyuma lw'okulemererwa olutalo okubasinga okubayinga obuzito mu ggwanga lya Congo nga balemereddwa kubanga abakongo bonna baazuukuka ate nga bamuseveni balina okubaako ensi gye bafuga baagala okufunako ebbendobendo we baba batuula batandike ensi eyaabwe muwulire ekiddako Museveni agenda kukwatagana ne Riek Machar simanyi Riek Machar Riek Machar bakutule bendo bendo ku Southern Sudan esaidi ya waguru eya Sudan eri endala baagala ekitundu tundu ekyenkana Rwanda emirundi ebiri oba esatu nga bakolagana ne Riek Machar kubanga jukira Riek Machar abadde akuba Salva Kiir nga bali kusaidia Salva Kiir kati baateeseza ne Riek Machar mbu bagenda mukolerako akutuleko naye yeefuga esaidi yeeri naye ng'ekiri emabega waakyo bagenda mukola kye baakolagalanga
bwera pika pika garanga kutule mu Sudan yali atuka kumugukiro nga amazo kutula Sudan wati ne bamutta abanyarwanda bali mu Sudan Sudan be bagenda okuzimbira ko bakutulensi agenda mu amaje ulira wano wetuogerera okusinzira kubiri yo wano wetuogerera batandise okutwala emmere ekitundu bakiyita Rubal, what? Like that pronunciation in the me. Ruba. But and so kutwale mmere, movie motoka, area company eitiwa Pan Africa. Waliwo company bagiita Pan Africa, ya Museveni na yenge kulirwa muyindi, oba mu China, oba mu Ethiopia. Nga ya gamba mbuye nanyini wa Pan Africa company yebi moto kebinene batandise okutwala yo buyambi mmere bichi okwetekera tekero olutalo olubadde lwagala okukutulamu North Kivu babadde bagala okutula Congo bagenze duteka mu Southern Sudan nga bakolagana ne Riek Machar arwane ne Salva Kiir akutule mu Southern Sudan bana baba tuka kumugukiro bamukole kye bakola galanga omunyarwanda atule wawo batwale bagala ensi we bagala okutuula babere nga beefuga obudde bugenze kakati nno ebigambo biwulidde era ebigambo bya wano ku Eke TV Media Uganda nagamba tebiggwa malojja tujja kubeera nga tubikuwa enkya n'eggulo buli akatugwa mu matu tujja kubeera nga tukakusuulirayo obeere ng'okategeera kubanga kikulu nnyo okubeera nga omanyi naddala ebyebigenda maaso mu nsi yo nga bwe nakunnyonnyodde ng'oggyeko twakagaba oli gwe tusoose okubeera nga tuwulira ng'asambagala ng'atandise okubeera ng'abukuta kaakati ng'awoza nti abawagizi be bonna ababadde mu NUP amunansonyiwa kakati ate nkyusiza obuufu nyingidde NRM kakati ono si ye yekka yabadde mu PLU ng'alowooza nti yatuuka yamala jjukira ono yavaayo nakakasa ensi eno naga ntize nali njagala mmotoka nagifuna nali njagala pikipiki ya mipiira esatu nagifuna kakati struggle ya kika kijye muŋŋamba nga mmaze okufuna BMW eya pikipiki n'emmotoka mpenkoni okuva mu MK kakati nno n'abalala bangi nnyo b'ogenda okubeera ng'otegeera essaawa zino nga baliira ku nsiko baafuuse nga munyeera kubanga olusala ebyayi luletya munyeera okwandaala kakati nno ekyayi kya MK oba PLU kyasaliddwawo dda ne kikutulwawo kakati munyeera atandise okusaasaana okwandaala nga beebuuza ki ekiddako omuntu addewa omuntu azzeeko ki ng'alabye kakati bano nga bayayaana buyaayaanyi era ensonga eno kasita egudde mu matu abakulu aba National Unity Platform ne bagamba nti eno ewaffe temudda kaaberubaale kaabe Katonda mwatuvumaavuma dda mwatuyisaamu dda amaaso n'ekibiina kyaffe mwakikonjerakonjera dda ebigambo ebiyitirivu ennyo n'olw'ensonga eyo muyiye mapya kaakati bano abayaya n'oluyaayaana olwa emuko okubeetolokako kubasalako nadduka anti bano beegatiddwako abasajja ngaba Abedi Bwanika abasajja nga Bamathias Mpuuga bano bonna nga bali awo balowooza nti bajja kwegatta ku emuke kaakati nno njagala nkusuniye ku mawulire agaliwo abasajja bano Abedi Bwanika bano abasajja Bamathias Mpuuga Batua Kagabo bano bonna wadde boogedde waliwo ekipi ekiri mu kkono ekifumbibwa bandikola ekibiina kimu mbu balowooze nti kigenda kuba ky'amaanyi nnyo era balowooze mbu kijja kumega NUP kaakati nno njaga nyoso kuli ku bigambo bino bumala okubiwulira ate tweyongereyo ng'enkola yaffe bwe anti basi babadde baagibuukamu nga bali mu PLU nga bagamba nti tugenze na ya mwana yajja gye erabika ekuze katugende n'ey'omwana abagambye yange mugibuukemu eno si political party muyingire basi mugiddemu subscribe to NRM mugende muyingire NRM That is the political biri abiri mu mukage gwanga Uganda linabalisalawo biri abiri mu mukaga nabani now tugenze okutuda okuva mu weekend nga abamu bibasobedde era tutegedde nti bambi bakazi batu ne basajja batu abali mu kampu ya General Muhoozi Kainerugaba omuduumizi w'amagye bibaweddeko
tebabijua tebabitegera tuolekera ki bire abiri mu mukaga totemya temya ya afirwa wetulaga temya ya afirwa kati mbagamenti abagiziba abagiziba General Muhoozi Kainerugaba tibangi babadde batandise okwetega banji nga be positioninga nga bagamba nti jeno wagerira bwati tuchimaze jena akabatemi weekend yonna abadde ku Twitter jasinzira abaye ku Twitter abogola ku Twitter awaye kansa ku Twitter awalala sima yine ku Twitter ye kansa jena Muhoozi Kainerugaba ngena kusomera tweets ze ezimu zibadde controversial zirese bigambo bingi tuolekerawa bili abiri mu mukaga kati nsosi na kubali mu kibiina kye kya PLU yadenga bantu gamba nti si kibiina kakati abagambi wati na bagamba PLU members abagala okwesimbawo ku bifo bya babaka ba parliament sinabagana buli abadde agala okwesimbawo ku ngaayita mu PLU sinabagana oyagala kuingira parliament sinakugana naye nabajukiza nti PLU is a civic organization not a political party tetuli kibiina kya byabufuzi bambi munsonyiwe you are absolutely free to contest mukirizibwa okwesimbawo but for now I advise you to subscribe to NRM bami muingire basi kati obuzibu obusinze okulabika nti buva bangi basi babadde bajibuukamu nga bali mu PLU nga bagamba nti tugenze na ya mwana yajjaji erabika ekuze katuge ati wagambye kyaweddedda abagambye nti tewali agenda kwesimba nga ali mu PLU mbadde mbasaba muyingire NRM kitegeeza nti bira abiri mu mukaaga jeno Museveni erabika akyaliwo obitegedde abagambye buli abadde ayagala okwesimbawo abatunulizi b'ensonga bulijjo bagamba nti bangi kubaka mu kibiina kya NRM bagenda kwesimbira ku tiketi ez'ekibiina kya PLU singa kinaaba kitongozeddwa ddala nga political party kati okusinziira ku biriwo kaweddemu abagambye muddemu mulinnye basi asinziira ku Twitter n'ayogera ebintu bye na kino kibaddewo mu birala bye tulengedde General Muhoozi Ekyakimaze nagenda ku kirala nagamba nti munzikiriza yaabwe ali ku Twitter munzikiriza yaabwe enzikiriza ya NRA UPDF munzikiriza yaabwe ng'abasirikale agiyise enzikiriza faith munzikiriza yaabwe NRA ne UPDF Muzeyi Museveni wabanga ye Yesu Kristo agambye nti if Muzeyi is Jesus Christ then ya fande sale ye Saint Peter mutukirivu Petero agenti oyo sale gwe mulaba ye mutukirivu Petero era ya ine ebisumuluzo byeggulu okusinza ku General Muhoozi he has the keys to the kingdom of heaven ya ine ebisumuluzo General sale nagamba nti abasigadde a jobless apostles bagobereza batalina mirimu abanoonya obunoonya obufo in the afterlife banoonya bufo naye yamanya abantu babiri Muzeyi amuyise Jesus Christ kati afande sale n'amuyita Saint Peter nti omutuukirivu Peter era yalina ebisumuluzo byeggulu kati kakati nno ebigambo byebyo nkugambe nti akudira mu luyimba ebiseera ebisinga taluwomesera tanunyumisa wabula nziramu okubeera nga nebaza abantu abatambula naffe ku AKTV Media Uganda mwebali nnyo kyemukola kyanjawulo nnyo okwagala ensi yammwe n'okwagala enkyukakyuka ne mwami Kyagulanyi naffe ffenna ffenna abali mu nkyukakyuka era omulongo waso omuluutansozi embeera eno yatuyamba okubeera nga tugiggusa n'okubeera nga mukwano gwange oba oliawo tusobola okufuna obufuta ne tutambulatambulako okunoonya mawulire
ogakutusako awoli kakati no ebye South Sudan njagala nyo demo berengo byekanya nokwerango biulira nokwerango bikakasa ngate bivudde mu kamwa kange abasajja bafuse tabu abasajja bafuse chonga kakati omuntu okuvano gena mugwanga lya South Sudan bana Uganda banji nyo batwalaye ebyamaguzi bakoleyo businesses zabwe nokoleyo emirimu emirala kakati nga banji batya olwembere tandise nga banji batandise okuberanga watu gumbulwa makubo okubanga tebannatuuka atenga government yasubiza ndikejeyo koni kakati ebigambo byonna bimaze okuberanga biterera tekyali muntu n'omu agenda okuberanga alumba munna Uganda kabere munda mugwanga lya South Sudan kabere mugunda mugwanga lya Uganda bino bimaze okuberanga bisalwawo bifuse lufumo wabulanga wenjogerera bamaze dokuberanga batibwa kakati no kankulekiremu mulongo waso mulutansozi ebigambo bino obiwuliro obitegere bulungi nnyo mu matugo nengeri gyo mutu kako na ngeri kijanze okuberanga kuyamba ate nkuzeyo ouli akatambia kala ebigambo bino bituuka eri omuntu yennanga ebizibu byakukwatira mu mmanvu ng'ogezezza kwa buli wamu okubyeta kkuluzaako wabula n'okwota kwota mugabwanda omulongo waswanga mu lutanso za kusabya okkalire kubanga zebulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba gwe wennanga ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana k'oba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye amaka gakulemye emirimu gitabuse bizinensi kunyiye omulongo waswaye mutufu okukuonya embeera yambula butuulo nga agenda kukumira ku byoto kuba ku simu noti 752 28 noti 910 awo mbe butoola n'omuluuta nsozi olwo yalambulula ebikutta entimba n'emigadde wanakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiri gye bitannaba kugwa kyankooto Museveni agenda kukwatagana ne Riek Machar kusumanyi Riek Machar Riek Machar bakutule bendo bendo ku Southern Sudan esai ye ya waguru eya Sudan eri endala bagale kitundu tundu ekyenkana Rwanda emirundi ebiri oba esatu nga bakolagana ne Riek Machar kubanga jukira Riek Machar abadde akuba Salva Kiir nga bali kusaidia Salva Kiir kati bateeseza ne Riek Machar mbu bagenda mumukolerako akutuleko naye yeefuge saidi yeri naye ng'ekiri emabega waakyo bagenda mumukola kye bakola galanga bwe bapikapika galanga akutule mu Sudan yali atuuka ku muggukiro ng'amaze okutula Sudan bwati ne bamutta Abanyarwanda abali mu Southern Sudan be bagenda okuzimbirako bakutulensi agenda mu amagye wulira wano wetwogerera okusinzira kubiri yo wano wetwogerera batandise okutwala emmere ekitundu bakiyita ruba batandise okutwala emmere mu bimotoka ebya kampani eyitibwa Panafrika waliwo kampani bagiyita Panafrika ya Museveni naye ng'ekulirwa muyindi oba muyindi oba mu China oba mu Ethiopia nga yagamba mbu ye nannyini wa Panafrika kampani y'ebimotoka ebinene batandise okutwalayo obuyambi mmere biki okweteekerateekera olutalo olubadde lwagala okukutulamu North Kivu lwebabadde baagala okutula Congo bagenze duteeka mu Southern Sudan nga bakolagana ne Riek Machar alwane ne Salva Kiir akutule mu Southern Sudan bana babatuuka ku muggukiro bamukole kye bakolagalanga omunyarwanda atuule waawo batwale baagala ensi we baagala okutuula babeere nga beefuga